Fena tusazewe era tukyayongera mobilizing abantu baffe okulaba nga twala president waffe His Excellency Kyagulanyi mu buyinza. Kenabadde mbagambako, kenabadde nsembako nako ngende. Waliwo musajja omu yali musajja mukulu nga muzeeyi Petero. Muzeeyi Peter ali wamulabyeko wano. Waliwo musajja jangu wano ssebo mudakiike mu ngendo mpaka parliament bwakuyita ssebo janga misinde. We twagala buyinza ssebo ayagala obuyinza tatambula ng'eyakazuukuka. Ono mukwano gwange. Kakati mbadde mbawo ekyokulabirako kye nsembayo nakyo jangu oyimirire wano. People power. Kati Museveni bw'alaba kubana ayagala ssebo kwetuga olumuleera ssebo bakuwe security engudda yeeka agamba nti mwe mwamuleeta eno naye mumuvuddemu. Kati ensonga lwaki ono mulese wano akagero kange ke mmaliriza nako. Waliwo musajja omu yali musajja mukulu n'alinnya akalogoyi ke agende ewaabwe Nakaseke ng'ali ne kazzukulu ke nga bagende Nakaseke. Bwe baali batambula ne basisinkana ekibinja ky'abavubuka nga mulimu abakyala nga mulimu abantu ab'enjawulo ne bagamba nti abantu bano nga bakyejo. Ono omusajja omukulu Peter ne muzzukulu we beebala batudde ku kalogoyi kano ko tebakasaasira. Kaakati muzeeyi Peter n'awulira ne muzzukulu we n'awulira. Muzeeyi Peter n'agamba nti olw'okuba nze musajja mukulu gw'ate oli mwana muto gwe sigala ku kalogoyi. Nze ntambule gwe muzzukulu obeere ku kaki. Kaakati baba bakatambulako ne basanga ekibinja ekirala n'ekigamba nti ate bannange ono omwana wa kyejo. Taata we musajja omukulu ye atambula ate ye omwana omuto y'atudde ku ndogoyi. Abaana b'ennaku zino nga tebasaasira. Omwana n'ava ku ndogoyi n'agamba muzeeyi Petero nti waayo bagambye nti gw'oli n'okutuula ku ndogoyi kola ki? Tuulako. Omwana n'atandika okutambula. Bwe baba bakyatambula ne basanga ekibinja ekyaliyoga ate bano banne tetubategeera. Ono omusajja omukulu y'ali ku ndogoyi kati ye omwana omuto gw'aletse y'aba atambula. Kakati ne bayibuuza ne bagamba naye kati tukole ki? Ne bagamba tuve ku ndogoyi tukole ki? Tutambule. Bwe baddako okusanga ekibinja ekirala ne kigamba ate bano bafala. Bombi batambula butambuzi n'endogoyi olwo batambula. Olwo endogoyi baleese yaki? Kati bagenda okwekanga nga bamaze obudde bungi nnyo nga bawuliriza ebigambo gamba ebitalina makulu. Era we watuuka akaseera ne bagamba twerinnyira endogoyi yaffe muzzukulu nange taata nange jjajja tukole ki? Batuuka ne